Zenyanzi Fred Sentamu funa gwe Marjorie Namukisa Katumba obere mukyala wange kulaganya okunywererako mu bulungi ne mu bubi mu bugagga ne mu bwavu mu bulwadde ne mu bulamu era nkulaganya okukussaamu ekitiibwa ennaku z'obulamu bwange bwonna. Nze Namukisa Marjorie Katumba nkufuna gwe Nyanzi Fred Sentamu obeere omwami wange nkulakanya okukunywererako mu bulungi ne mu bubi mu bugagga ne mu bwavu mu bulwadde ne mu bulamu era nkulakanya okukusangamu ekitiibwa ennaku zonna.